kubanga shisha agende da mato chachi mani chandi mugezi wano kubukende tu gweno wosa agafere tu chisagiramu tu cha uchuba ah mwana aliwa nalindi lide mwana kurubeyu anio nalinze ye prosper nantume abelenga tulaga chivaita bela bulindala mani gori mchala oli mwami wagala nyebye ebye noma wagala nyebye swaga mani wagala kufana na vakaze na uwezi gobuli pshini weisa kumana bubugondi buno bubuki obupaude mani wabakalo wabelu hey mbola vike bulungi mani agama ntuwa wango nakola make up mukolele waka tuleta noma ate mani mukubo ya chiba champisa mukubo mani ama ofisi nabuli wamu wetegeke gena mtoi gena mluza bachala uchitegeda gena webiule koma uo ochiziga na ekala tau wenyini mani njaga lokutumida bagaga mwena baga mana matu nyindirize chibuga mana matu sombera chibaita za kedi tuwaite tuziziga tuwaite tuzijua he chibuga shona shiki cha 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 ni mtu kako nagundi akedi seru wa makedi nilivende akedi wani stopu akedi sivuli sopa stopu plaza wala wala galila ya akedi gaza landi akedi mtasa kafeiro mama yenu ya maha center enu singirive enu zingiti mwabale mana yata mgena mana ni mkwasa ganya chivatuma lenti mani mungeza lenti netulia mani ngatu mwana akantunga katujimbia mnunga tunacha chikolera mbaga mama na mkakanya kumbela onakula jo mana ba one stop boba yikozeshi bako ze mwana akedi mo baga atibaja zita atibagena zisasula uchiziga kakanyao mtu wabirenga kwasa ganya chi embera yene nyingiza yene mfurumia yochitegera angute angutu wale wa prosper nantume uchiziga tochita. Era bulindala bananga omuze guno mubi omuwala uvuti wakawo n'otandika okutambula n'otuuka mu ofiisi nga tewekozeeko nga tufunye nakadde konnaka erabako mukalabirwamu nti oba olabika otya wabula amagezi go ne gakuweereza nti ojja kwekolerako mu ofiisi era ekyewuunyisa nga wakatuuka mu ofiisi. Otandika okugya obulabirwamu obwo n'oteeka ku mmeeza otandika okwekolako mbolw'okuba weetunuddeko wennoolaba olabika bubi ku ggwe kaweekolereko mu ofiisi bannange ekintu kino kibi kiswaza tekiraga muntu mugunjufu gw'omwana ow'obuwala uvuuti wakawo nga teweekozeeko. Wabula n'olowooza nti ojja kwekolerako mu ofiisi ne wabaawo abakulaba era bo mu njogere nnyangu ne batandika okugeya kuba balaba by'okola tebijja n'oyagala obambalire obavume ng'olw'okuba ggwe omukyala oli wa lugezigezi nnyo. Vula bera wekolera kwa mu office wefudde nnyini office banange ebintu bino mbikola naye bibi mwekolereke ewammwe fete mutuswaza mutujeka agayisa agabi.
kulira kutya mu office notandika okwebiula emimwa wenna wenna weraga bwe weemoolera mu bulabirwamu mulinga abagamba nti waka wammwe baba bagobyeyo nti oba mwe mwekolerako ku office lwe musinga okunyuma mweddeko. Badde kirungi bobo oli mwana wa buwala tule wakawo wekolereke eyo era bwe batosobodde kwekolera ku wakawo funa akafa akalala akazivu w'osobola okwekoleramu uko so si kutula mu office wekolerekawo ekintu kino kiswaza tekiraga muntu wampisa bannange mweddeko n'atume prosi nze mugeziwo. Nembuza mani kubwa utale mwena. Nembuza kubwa ntu mwena mwena be biula biula. Mbuza mwena kubwa menba na baba zanyibe mizanyo. Mga mamtia baka imbira ba free talent. Zino zidaye manziba no ba ebo nzimuli mutia. Mani mwe make up mamfula wabuli wa mu mani. Oino kufuna womu kole lako mani gena mchinabili omu. Aumana mundobe soje wa kutela wezi gometa. Wezi gewewa ule furumango shanana. Toko lila mkubo. He, toko lila maofichi, maofisi. Kale mani nkutwaleko atenkulage gwe bakubika naye mani gwe bakuteka naye ku nsi sigama ntumuli balongo nenga naye bamdala ki nena gwe mwezi 10 gwa kuna mani ono ngaba mita Orlando James moyembe mo America bano bano ba American white manya Haiti kati ngina kutwala tumanye wa miaka emeka omsinga kunkula kusinga kumkulu nakuzina kola choko imba yakuvamo akadugokola ki birthday za zikola atya. Mani, atenja kulumunja kuletako na vunovo, birthday wabana mwana wa sweet 16. Olabenge jie baba jaguliza mweja 16, mani, njabu kuletako gwenze tonzanyi. So, nundi mugezi, tangtole Orlando James, sito vau. Kulika okubanga bakuzala lero. I love you. Gwano kubukedde tu olwaleero ennaku z'omwezi ziri 10 omwezi ogwokuna era nga gwazaali wange ennaku z'omwezi 10 omwezi ogwokuna oli wa Aris ogabana amazaali bwago ne Orlando Jones ono omuzanyi wa filimu mu America era nga yazanyako nga 7 up spokesman okuva mu mwaka gwa 1999 okutuuka mu 2002 era nga yaliko memba ku Maddie TV.
I've saved till the end. 'Cause you're the bestest of all of my friends. Here's Mickey and Donald and Goofy too. To celebrate your birthday with you. Tugabana mazalibwa gwo ne Orlando Jones yeka. Wabula abala bogabana ba mazalibwa gwo Aisha Takia. Ngono mzanyi wa film mu India, iranga ya kuzanyira ku mu drama manyitwa nga Wanted ne Shah Rukh Khan, iranga mwaka gwa 2004, movies ya zanya zamuletera okulondewa for screen award for most promising newcomer. Okulondewa ngo muzanyi omupya abantu gobaina mwesubi. Mubala bogabana ba mazalibwa gwo mulimu Robert Woods, ngono msambi wa mpira mu America, Olivia Brown, ngono mzanyi wa film mu America, omune Dan Norris, ngono naye mzanyi wa film mu America. Olwaleero zino ze zimu ku mbeera z'abantu abazaala mu mwezi ogwokuna nga ba Aries. Abantu abazaala mu mwezi ogwokuna nga ba Aries bajjukira nnyo tebabeerabeera bize. Soda. Na yengo linen songa lwaji. Enchuka chuka zuwa kakula. Zita andiso kusasula. Irango sobulo kulabu kusala woku enja ulokoli na mvulamu. Chino chirungi nyu. Irango mutima gugumu. Wagala kubuli ranjiri. Eri abantu abala engeri jochikolamu. Soko lekebi okubuli ranjiri. Na ye vera matuvu okuvere chokula virako. Kubanga kekakodi akasinga. Ogweguwa domu kisaguwa na kubuke detu. Tusinkane na muavaza aliwange na kuzo mwezo kuminalumo mwezo ugokuna. Happy birthday.